Mwanje mnange. Selunje atia. Olio tia jofu. Ande wala mwanje mnange. Omotia mnange. Yetwi. Tuwa bade tuli yao. Na social media mnange uuma. Mbuchi. Ngoma na kukabida. Tafunanga ko mukwano guli nga gogo chaveranga ko na muntu ali superhero nga gwe wa mubelera onyo wali omutegeera bigambo obwa kutuseko just nimbulira mumwe kuba mbaye na yanga dogenda ku social media njagalo kubira bako naye nati dem change obaga like ntio kuuliza search I think number what is inside that cause bila yogira exaggerating ya yogide walimu bichi so I don't know okumare dachika nana na wana omuntu omu si imagine sinabi ulira ko game nsima matufu jova anje mnange bweno mwana tu grace kani muri jo muri item oba mwali mbadde ko item ati tubanga ko item okujja ko twaitwa deko ba abantu abakola wam we were colleagues. Yeah. Chogamba Grace Khan ye mulalo okugamba nti mwali mubadde naye mukwano era nga gwe muntu gwa misi nga mbulamu bwe gwe kyofechi mbulamu obulamu bwaterere. You know, byoga yona mpuliranga. Okay, mbimanyi nali mbiwuliddeko but si kyekyo. Because the Grace Khan yali chali wange ng'omuntu being nti totuka etsera nayagala okuyingizaamu ebintu ebirigundi ebiri romantic tebiri romantic bebiri biological so netubanga twaki kolamu bwetu tinengamba Grace kansoke nku college kumazeemuko katono okubeera kukyali wange bwekiti kyogamba Grace kani mu bufunze yali akukwana Ekyesikima nyibwe ntyo kuba lwaki alabika yali ayagala kisuke kubeera kyaliwe kibeerako mu ngeri endala yuno ebintu bisanganga nze one time nali nyumizaako mukwano gwange ne mugamba nti neewuunya okuba nti we mbadde naawe nnyo kuba nali mulabanga atali nga wa bulijjo ne bwe nabeera naye nnyo ate munekyavamu namulabanga ate oluusi ayinza okubaamu ekintu ekyenjawulo so lwosemberera omuntu omutunulye n'omulabamu ekyenjawulo ngaolaba yaagwana okukitegeera alabika ne bambi yalaba nga nze agwana bwe kiti gwe mukwano gwe yali ani gwe walabamu ekyo mukwano gwange mukwano teyetaaga kumumanya kubanga nayibonantayipingidde nti Sandra Te Sandra yani. Sandra yani. Tuulira sebo mwegaali. Ne Jova lwe bali kutwalako omukazi oyo. Aliwo. Sandra. Aliwo. Toli mufumbo Jova. Ate nga ndi mufumbo. Okay. Jova tudde ku Grace Khan. Grace Khan obugambo bonna bwayogedde bannange kale bwe tukubuuzizza. Ffe bwe twawulidde gwe taata bw'okyaganya okuwulira kati. Chogangwe tuina mna chinyege nyege chigamba kange ne mpulire ku switch wazi okuvene dobo ze era da mpulira nga njaga ro ziulira ne zinti sakozi buli ayogira banna ayogira ngo bulira ogwano bo nina kugenda obankole chi ne bakuwanye bino byoyimba mu mukwano bo wana sima embosera bichi bichi biwelo banna omwana yakuwanye era ndo sanyenda gamba ha mubanonye obuntu obwo tsorobo uli mbo ina wano tata mbo ina mbo ina anu seba wawe ebi adala mbo ina seba na kwa mbo tiyo bo uli na gema zima matufu sena uli nako ya dako ne uli avayo banaye uli awana uli ne abantu okuga urachi bachikuteka ko ndigwe ne Grace Khan mwali mwayagadde bantu kisigwa ali muchogera urachi ye Grace Khan achilemera ko kubela tuambuza kwa interview sometime back na kiliza. Mwali mweyagadde ne mwechawa. Tuyagala ni tuwechawa. Hubo ulimba. Ilambu zensongezi mwe za jamu jisa mwenyu igozi. Ngechipenzi na chaji na chinji. Hubo ulimba. Na ye, mze chema nyinti, Grace Khan bambi yetaka kuyamba. Yagambi uli superhero mtegela nyo, telia mtegela nga gwe. Teli ambele deo nga gwe. Teli muntu wali sweet nga gwe.
teri mumpali understanding nga gwe kafashi te mumpa bawala bamu Rescani omwegaana wuna avuddeyo Jovan Rescani avudde kibulamu kya Rescani mumbulamu bayireteri mukazi mubi nata kyenja okugamba nti Rescani mukazi watu yetaaga okuyambamu muki yetaaga okuyamba ng'omuntu simanyi oba muki naye yetaaga obuyambi okimye nsubira okubanga mmanyi tubuulire n'okwayinza okubanga mmanyi nti yetaaga obuyambi olwaki kuba nze Rescani ng'omuntu she has ever been my friend by the paka leo naye wali yali friend oli asuseemu akatono so mumbeere eyo nembanga nze bwe nava mbulamu bwe okusinza ku mbeera ebyo yali akola ebintu bye munaye neŋŋenda mu birala namaliriza nga alabika kalate leero ye waali yeetaaga kusembeza kyenja okugamba kwa bambi naddala ng'ekitonde ekikazi kazi otasaana kuyita mbulamu obwayitamu twakoma otugambye oyagala bamutwale mu ogenda kutandika kampeni y'omutwala ebintu ebyo twabikola byonna naye wamutwalako mu rehab si mu rehab omuntu yeetaaga agenda mu rehab ekisinga yeetaaga kusoma n'omusoma n'omutegeera n'omanya kyayagala but for today I think tagenda tulemerera olwaki kuno ogenda mutwala mu rehab si rehab negwe manya tagenda tulemera cause I know what to do. Kikyomanyise bwe kyogenda okukola. Bwe tofaayo. Nsobola okubanga nsobola okumanya kiki kyenyininyini kituyinza okukola Rescani n'atereera. Rescani yetaaga kusobola kuva ku mwenge. For that, I know. Yetaaga kusobola kuva ku mwenge. Cause I think we run your mwenge waliwo ebintu ebimu ebimukola ki ebimujja mu bwongo. Oba okitegeera ate nze nalabako ninako kyali wange omu musajja. Bwanyo omwenge yeeyogerako byonna ebimuluma nayogera feelings zaalina ku bintu ebimu era mukwano gwange oyo nkakasa ndi omu ku kirooto kye ekyentiisa lwayogera ng'anywedde ng'atamidde afuka mu ngo yakola buli kimu kati mu mbeera eyo namaliza ayogedde bingi nti oyo bannaaye wooyo so kanyeetaaga okuyamba alime kutuka te ku levo y'oli kyali wange omusajja yekuba oli ate ye otegedde tumuleke kale tumuleke kaakati Rescani yagambye kiki ekikyamu ekiri muntu okwogera omutima gwe n'asaba bafaani be n'agamba tebasobola kulemwa kutuuka ku Jovan oba bakuwamba bakuwambe naye yakoyo obulumi akwagala posti ye taata atadde no ne ku social media kaobyokabaddekaakalinjembadde tambulira nekweke bwekwesi tubadde tulowooza AI oba ki naye ne social media negendako eya Rescani nebyadda kikyozaako simanyi kyakwogera ge mazima matu asabye bafaani bakuwambe teka mu mmotoka bana poliisi munyambe nange ntagako obukuumi obw'enjawulo era amu ngenda kusaba hamu bakole gondi y'okufuna ku basirikale abambeera emabbali kuba g'amazima olambulabika bukalubyemu ebbanga bayisemu bafaani kuba bafaani tosobola manya nti ono ewa Grace oba ono bwena asobola okujja nakwata ne bakutwala so I think twetaaga okufunamu naffe ku security kikyoyinza ogamba Rescani ng'omuntu simanyi sinja kulimba awo ebisukka ku kya bulijjo kuba oli wagamba nti bakuwambe bakutwale si bya bulijjo kyenja kugamba okkiriza mu Katonda ndi musajja mukkiriza ddala ng'olayira Katonda tobanako na Rescani lwaki olowooza nti no bona agamba olayira mu Katonda tobanko na Rescani wenagamba ekituufu nga si kituufu si banko na Rescani mumanyi nga kyali wange nali mbaddeko naye nga kyali wange abula sibangako naye nga mukazi wange
ekibanga ebintu byetebikolera embeera ze biki ebyo ebintu byayiya nti ekibuzza mu ngeri embeera ze bikiye ngaomuntu embeera ze mazima ddala Grace mu mbeera ze nga bwalirera ayinza okusanyusa ggwe tasobola kusanyusa yetaaga buyambi ate eddako yali akusanyusa eddako yali kyali wange era still yali ansanyusa okusinza bwe yali afaanana oba okitegeera nembeera nga tanaba kuyiga kunywa mwenge tanayiga kubeera nga bwali leero yali mbulamu obw'enjawulo naye for today tekisanyusa tekiwomesa nakabululu naye nga watayino mye mbwe to make sure nti Grace oyo atereera otya tubiri gatofayo ano sigamba nti noba nakyengenda okukola but I know things will go bwaba ayina feelings gy'oli oyinza mugamba ki kuba zaazirina anti olaba kati ekiriwo tosobola kumanya ngeri omukwano tosobola kuguzimba buzimbi omukwano tebaguzimba omukwano guva kiva munda musaayi mutima mwoyo nowulira nga omuntu omuwulira anaaye bwekityoweskan waliwo ebibadde mumawulire nti bamugobye wa pasita bugingo balimba tulabye ne Bad Black awandiisa ate nga ye yamutwalayo balimba Bad Black alimba balimba nze kati nzagambye akyaliyewa bugingo ayinza okuba taliiyo obanga gyali nebalimba kati ekyo kankikugambe wabanga yavaayo tebamugoba bugobye yijjayo nga yomu ko nze Grace njogera naye Bad Black okuvaayo n'agamba yalemereddwa ne wa bugingo nagamba nogamba kojja kitonza yamunayogerako ne Grace emabega wa baliko kwayiriza eddogo ate si buli kimu nti eddogo lyerikola lyerigira yadde nga yesitukiza nti amalogo gye gali naye si buli wamu nti eddogo lyerikola ki lyerilirina okuba nga ebiki abasajja bayinza okuba baloga naye mazima ddala okay katukkirize n'ekyo nakyo ayinza okuba munaaye nga ne Bad Black baagenda naani ne mukulu kitonsa ne baluga ni Grace Khan so nakyo kiba bwe kiri nabo batuyambe bayambe Grace Khan aleme bamujeke eddogo lye bamuteekako oba okitegeera bwekityo akatalekeka I think this is the right time for kwera nga tukwata ku Grace Khan mu mbeera yonna sobola okumuyamba adde mbulamu obulala waakiri obw'enjawulo obweyagaza ngaera omukyala era nga omwana w'abantu ate era nga oyoagwanidde ng'omuntu omulala yenna era omukyala bwekityo.